Sajja Kabaka wa Buganda tulina ebimu ebikyaleeta ennaku mu Uganda yonna ennaku zino nga tukaaba amaziga olw'effujjo eriyitiridde oba liva ludda ki oba liva ludda ki lisigala nga ffujjo eriviiriddemu abantu baffe abamu okufa abalala bakookya n'abalala tebamanyidde ddala kii kigenda mu maaso tusabe Katonda atubeere nga tumaze okumwebaza nga tunuulira bye tuyiseemu nga Buganda era nga Uganda tumusabe atubikkulire ekyama eky'emirembe gibeerawo gitya Bayibuli egamba nti balina omukisa abatabaganya tunoonye tugenda kutabagana tutya abantu mu Uganda bali charge akantu katono nnyo bwe kati katujja mu mbeera ate mwe mwegasse obulimba n'ebintu bye tuweereza oluusi ebitaliiko mutwe na magulu ne tulyoka tusiikuula embeera oli olw'okubanga alina essimu n'abika n'abatannafa ebyo nno nga tugenda mu maaso nga Uganda yonna awamu twetaaga okwenenya era bwe tunaaba nga tusabira eggwanga tusabe Katonda atubeere twewale ebyo byonna ebisiikuula embeera ebitakula abalala mu maaso tubyewale Katonda anaatuwa emirembe.